tukubuliri otumalira ensonga zonna omuntu wo planningira nzizaako ki omaka gutandise ngenda kikola ntya omaka gweddeko yenkola ntya lwaki osulowo kyo kikusuza nga okukonadde nga rose form webali onoonya balongo bakubuze ekyama kiri mu rose form abaana bakola omufaliso wonna ate wonna wooli gukusangawo oyagala ki mwana mulenzi ozaala bwolaboka oyagala musika omwana omusigo genda muzaira ku mufaliso ogwa rose form bakola omufaliso oyagala gwa round oyagala kwegamba guno ogwa bulijjo oyagala munene oyagala medium oyagala gusembayo oyagala gwa mwana gwa jjajja gwa mama gwa senga oba gugwo rose form nkusaba ekintu kimu infestation mayanja sisula ku mufaliso mulala ate ngoyagala bakusalireko kuba essimu obagambe nti Hajati Farida station mayanja mumanyi yatulagiri n'atugamba tujje ku rose form tufune emifaliso. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Nga tonnalaba please subscribe ring the bell buli lwetutekayo osobola okumanya budde bugenze bannayira bugudde enkuba egenda tonyera wano enkuba gireke bwenatonye bwenatandika nja kujjamu esaati yange eno nkubike tojja toba nzo kireyo natoba gwe tojja toba sagala nnyo okumenya nga tetunaba kubuuza kintu ulira nembwa ezizo zitandise okubugulira karate embwa zikuuma wano embwa zikuuma bagambye embwa ze zipima obudde yekambuuza kiki obudde buno bugenderera tugenda kusulawa wano awo okusula wabula ng'ab'omuntu alo basula mu nsiko bwe tusula wano eno kyekigendo tuli gweleka kwogera bwotyo okyolina okumanya kiri kintu ekyo kimu bino byonna byetukola njagala kujjayo sente zo zonna kati bwoba oyagala kujjayo sente zange nga nze njagala funa sente njagala okugamba njagala tukubagane embeera nalino gigumiikiriza kyoba omanya bw'oba mu lutalo obudde buziba toddawo mbw ate ngenda sulawa wonna oba mu nsiko oba oyingidde muguuni mukapanka oba muki mwoba olina osula omanyi waliwo wentuuka nga njagala bintu bwemba njogera mba njagala sensi kati engeri gyoze mu byekisiru yemaliri mukulu obaso ojja kunsuula olaba bino ebintu byetuliko omanyi nti sente zo zonna zibyeri mu maka ojjatambula ngendo gendo zegireyo anti sagala kumanyi gwe kiki olowooza ewansibisizza enviiri olowooza ngenda kulya nviiri lunaku lulamba sinalya nsibya njala ate nkugamba tugenda kusulawa ojjawo vive nga bivuve kati bivuddemu byakolera okimaliriza kasajja osusa kati mbe oyagala kundeka wano eno nga mission tenagwa oyagala kundeka wano anti ogamba genda akati kandabe bona agenda tambula genda magamba akasajja akampyo okanyomera mitala wa mugga ate okyanzanyisa tomanyi nti obongo bonambwina zesobola okukeera nekuyingira mu butomu nembeera omwo munda oli wano eno ozanyazanya nyenimbo ng'oŋŋeera ng'ogenda otya kakati njagala sente zange gwe buli lunaku nti simanyi bwogamba mbu tuteese olumala ng'obuweekyanga kati mpa sente zange lwaleero luno mpa sente nze nkute ogende Salongo
Salongo. Okimanyi nti era Salongo oli mpita n'enzikakkana. Nazo malala ndekyangako. Anti katirabayo. Embeera naye gwagireeta. Gwogamba nze kuleeta mbeera naye naawe eno gwagitaddewo. Mazima ddala enjala ennuma. Kugamba nti enjala ennuma nodda mu kwekyanga. Anti nange sinnalya. Nkitegedde. Nange sinnalya. Naye kye twazze okukola tetunakimaliriza. Salongo. Bino ebyokuyombayomba bino tebigasa. Okitegeera. Salongo njagala tukwatagane kuba kati ogambye yagala ssente zo. Naye kyolina okumanya nti gali amaka ge galimu ssente zo. Omanyi lwaki olimu eno embeera? Ng'ate sente sigowa zitwala. Anti kati olaba ezo ssente gwe weebuuze lwaki sirina bizinesi. Sirina bizinesi kubanga oyo omusajja namuwanga ssente. Nga buli ssente gyompa. Nze nkola ki? Njiwa musajja oyo. Kyova olaba njagala. Olaba omanyi lwaki njagala n'ekyapa kyawo? Ssente zaffe ze wampanga. Ze namuwonaagulamu eyo ennyumba. Kati kyova olaba njagala tulwane nnyo. Tusobole ofune ssente zo nange nfune ekyapa. Buli omu afunemu. Gw'olowooza jangu soko gye. Ebintu by'okutabuka. Kakati obudde katugenda kusulawa. Gwe tofaayo. Nze ngenda kipanga kirina oku. Onaakuba n'engolo ya bwereere nga ng'owooza bisolisoli. Kati olwo. Kaakati ebyenjala sooka obiveeko. Obudde engeri gye buwungedde. Gwe kakkana wano. Okiwulira? Kakkana wano. Nze ngenda sala amagezi gonna. Olabike nga bebi wange owummulamu. Kakati kamala ofuna ekyebikwa. Oli comfortable? Naye lunaggwa. Lujja kuggwa. Mala okubika bebi wange. Kakwebikire. Kiki? Ebigundi bino. Ebigundi. Egana ndizikulume naawe. Nze njabeererawo, nze ndi komando. Eno yakagulu kange. Obudde bunakyaddi. Kagulu nga. Naye omutwe guba guzitowa nnyo. Kagulu nazizeyo kakitundu kano. Nene kankubike. Obudde bunakya. Webake. Ate akasiri kade kanumye eno sina kyentya nnyo. Omutwe guno guzitowa nnyo baaba. Salongo. Wangi? Obombikeko ku bigere mukwano. Olaba omutwe guno. Empewo etandikire eno ku mutwe. Kati kambikane n'ennyindo yonna. Ate empewo mweyita. Ate ennyindo twagala ngibike. Bajja giuma. Leka gwe. Baby, situka, obudde bwakedde dda.
Kasuka. Bibi wange wasizo otya? Asizo otya? Oli bulungi? Eno embeera wannaye. Yenga. Mpola eno nakanyama numa. Nenga oli bulungi? Ndi bulungi leka eno. Eno. Awo. Naye. Nakubonyabonyeza nnyo. Naye omanyi? Nenjala ng'ennuma. Oza kaveeko wansi tulabe ekyeddako kubanga olaba kati obudde bukedde. Bobukedde naye. Saagala lunaku luno olwaleero lutuyiteko. Saagala olwaleero lutuyiteko. Naye nga tetunnabagenda wala sooka okulya ekyokulya kutambula noonya ekyokulya mbeeko kyenteeka mu lubuto. Kati olowooza amaduuka gasembedde kumpi naawe era gakyali wala. Bwe kigaana kozesa amaanyi go okuba kati ogamba olina amaanyi kati kano ke kaseera ogagyeyo gagyeyo. Amaanyi ngalina naye amaanyi gagyeyo kati gakozese kati kozesa amaanyi omusajja aveeyo. amaanyi gajja kujja naawe. Alphonse Wangi tetunnalemererwa tetunnabalemererwa nga twasuze wano. ate okusula ntegeeza kulemererwa kitegeeza kulemererwa wabula Oyagala sente? sente ezo zaagala naye teweekyanga kubanga nze gw'oliko ndi bwongo otegeera kati nfunye bw'oba oli bwongo nno gyayo obwongo bwo bwonna njagala okozesa amagezi kati ebigombo mbikooye baako kyokula. nfunye eddiini Ofunye eddiini? ogikkiriza oba nedda? Sobola gaana ddiini sasa eri ddiini kisomamu tulabe naawe. Gwenzi kyoba omanyi obwongo nina otegeera Ati kati kyenjagala gyayo obwongo bwonna bugyeeyo va mu kwogera obwogezi obwongo olina olina obwongo baako kyokola. ate kuddamu kuntabukira nja bireka oba obireka bireke. kakati ajo ono wangamba alina sente Mpitirivu musajja alina sente empya n'enkadde. kakati biki bya alina ddiru kizaatera oddiringiramu Bannange omusajja alina sente indati buli kimu akikola. Kuba kyetaagisa kugula buli kimu akigula. Oli omusajja alina sente. kakkana Omugaga taliiko ebyombu simanyi nti naakola kikina byonna akuba bukubi. agula amataka Simanyi ekyo kyo simanyi naye nze kyemanyi nti alina sente. Bw'oba omufemere ddiru y'amataka ekiro kyosobola okukikola. Nze kyemanyi alina sente ezikola buli kimu. olina essimu ye